mukulu za munyu kiki ansanyusa okukula ba muganda embozi tezikugwako embozi tezikugwako gwokyabiri nga zombiza subi naye yebati ebati ejja kuba ebeeyiseewo naye ebbanga lino lyonna bwe tutayagala ne twajja kuno nga ffena bavubuka Nesengo mutala nosengo mutala. Ne twaula lusalo salo bwetuti. Okiraba nti namazzi ne bagabanga enkuba ng'etonye. Ye. Kiregeza akavuyo nga kulukutira uwo. Kizibu nnyo. Enkuba ewanga okutonya uwo n'etatonya. Kivuvu ono ennyonyi zimumazeewo emijonkezi gimuboze. Owe eri ku musambya. Ah, tokikolanga. Bonabanga kivuvu nga yenge ndigwitimba. Era kyekyo naye Mukama Katonda ono yatusisinkanya nga ffenna tuli bantu bakakamu ab'oluganda olwaddala kati buli lw'obeera ne Muganda ate nga mussa kimu ki ekisinga obulungi ati n'ofuna omuliraano wefunyeko omuliraano nga bubi nze sigwegomba nagwegomba nze sigwegomba nagwegomba sigwagalira ddala enne ensonga eyakumpisizza nkuluzaamu nnyo tukuze amaganda nga tukulanye tukulanye abaana naye ndowooza abakulana be bali mu nju emu naye ffe enju n'enju ndowooza buli omu aba akuze tukuze Eza tukuze kakati tutuno ensi tetukyalina nnyo kye tukyagikungula enzirukavu olwezi ezizirwanyise enzirukavu tutandise kubalambale naye gwe ate tokula tokula za munyu tokula olimba obankulankula akubanga ye mubiri gwange gwegwo nabadde awo nempuliriza nendowooza neŋgamba nti naye mukama bwati oyo yatugerekera nti tetusobodde kugaggawala abagagga gye bali naye ekyo ffe mukama tumwebaza atuwadde obulamu naye ekyo obugagga teyatoyinza okufuna obugagga nebukumalako emirimunensirikira nentunula nendaba mubaana nendaba abaana bano betuzadde okimanyi kakati ffe abaana abo lyesuubi lyaffe ati waliwo ekirala lyesuubi lyaffe buliozaala omwana kimanya nti omwana nagenda kuyisa kati batakuyisa omanyi nazaala byanaki abakusaze abakusaze kakati ffe tutuno tubadde mu bwavu ebbanga lyonna tukuze tetukyalina kye tusuubira okwebbulula webale wangi taata wobeddawonibuzizzanakatwala ne kasoma kennyini eyo mulibula okusiba enviiri kati ate zino azeesiba azeesibatugamba nti nno buli lwoza lwomwana ajja kubbululaaakubbula kingi oli otya omwana wabekulabika bulungi ate buli lwakulayongera ku taata mukamulireyo akatunda mutaddeko amatooke kati ngenda kuleeta bagiyita mmere taddeko emmere bagiyita mmere soka omukamulireyo akatunda ako abo lyesuubi lyaffe eryenkya kakati bwova kuyo omwana omuwala kyogamba buliwoza lwomwana omuwala ozadde ki kasukaali kati ngenda nentunula nendaba owewuwo omutabani wo n'omwana ono nga batandise okutambulira ennyo awamu ate nga kyekisinga obulungi ekyo si kyekirungi nengamba nti ffe tukolaganye ebbanga mu mbeera ezi ate n'abaana be tuzadde abanaatubbulula ate nabo bagende mu mbeera ya tuli kusunsa nabo badde kusunsa ne mukenaatikatiabaokinambaoti nokiraba bkiga nti omwana wonasome gwanviiri olya bulungi kitegeeza abanga bakwataganye ate bo basobola otusitula kakati anti onoonya naawe wositulira newakubula kati ewuwo nga wemmanyiiwo n'owuwo ani anaasitulaani omutabani konze nedda omwana ono katuukande pite mukulu munnange omwana waave ku mwana ono naffe tufuneko gye tulaga ekikisuse siganye niyo ndabanga omugundi gw'oyagala okususaamu kuba buli lwobanga luli omuliraano oguno ogwogenda gutta ngwongera maanyi nange njagala tufune kuse olaba amaka ga mwami kabindi kabindi wagulundowooza ogalaba tegimonga emotoka avuga abaana bavuga n'omukyala no bamugulidde n'omukyala bamugulidde emotoka
Mukulite motoka. Na wako wajino kole nyo. Hadaba kubatuma gati omusegu na wakugati. Abuso uru kwenye. Kuna wakukola tekusokola kutuka kubiri. Okuja konga tufunyo msayo kugenderi. Atende kutuletela. Kubanga kakati na awe laba. Na msoko no babanga agenze ke waka mindi. Na vera mufamineyo. Na fetu soboro kufuna kumute. Tata wali ya konkona. Eri ya konkona. Jango mgulire. Kare. Jango wa. Nono nakugano kumaguka ogenda otambula nga ng'omuntu obuvunaanyizibwa. Ndali kwa sisi tu gerenda musoke mungu wa hiyo ansi jina tena hivi ti. Tuli sombe sombe tu bilete. Na musoke. Nenda. Tagenda genda mungu. Acha ine mimi mja genda kumkolera. Oja kudo ruvanyu matulave ingeri jetu na chukwa saka nyobaka ungezi. Na ikati, aine mimi mja genda kumkolera. Kata wana balabaja tu sokayo mungu. Ete wanja kuzima la yote. Mana watu lekatula. Jira soko maliza katunda kamkadeza mungu. Kati obamu yabe kampi. Genda mkambilida kakatunda. Ojira otema kwa izina ajira, anajira. Anajira. Gendo kamulaka katunda, gendo kamulaka katunda. Mkulu muna izemba denga bali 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 kuatakana. Kwa wanda panu tuino kubayamba. Tueyambe, fetuba tueyamba. Mkulu muna nge. Fetuba tueyamba. Mtasiro nsonywe nawe bali lila. Goza domo anawo. Nkugange nkugendo ziteme. Onozireta. Onozireta. Nawe nakugange dauli yake ndemu nkuka mula katunda. Kwa kenda weka ania konkono. Balala. Ndoza balala. Ne mkulu muna. Tusa nise. Kari. Banu waga na nevanu. Tusa nise kumana ba. Auraba batabani ba kabindi. Atako wafana nye kabindi. Nomu malabu mati. Ya singo kufana. Goa singo kufana chitao. Mtusa nise balala. Kari. Ngamu kende charo. Mtuulekao. Akatawe wakasimude. Atakuli mfufu. Tekuli mfufu. Wakasimude kakri. Tekuli. Mujevale jona. Mujevale mimi. Kuse. Namusoka kuse. Namusoka kuse. Bado bozabo. Sorry jebo. Acha ndo ya kwanza na lete mbozi. Na lete mbozi ya manyi. Mutisanze wano manyife. Twafuka ba Luganda. Omukwano omanyiti we muri wa nnyo mu kife kimu. Mutandiko fanagana yongoye. Ono ndo batufanagana. Ono ndo batufanagana batuzalidwa. Tupase ngo mutala. Ekitundu kigamba kitya? Ekitundu kyabadde na. Tonge mitawana jagwe. Mitawana jagwa munnaye. Akati tata. Ensawo eno. Bomu na manya. Ali na ba kutumie. Murafa kutumie. Ali na garo. Na. O mani. O koko kwa vana nolo kero lugamba nchama masoko Muganda. Gari mungalo. Gatia. Amaro kuata mungalo. Sani nyo kwa. Naika buri mutiye. Je tuli je tuli. E charu chigamba. E charu chivada tachina ateka sistemu nanga ba. Ne tukera mu nnimiro onomone kati asobola China sasa ava kunyonyi anna batamani ba mami kabindi mwesi mwe bali banange mwe bali yagala yesho mwe muna manje muna ati marati nati ba inga twe yanzi otulanze chi ii otukubye omugo ara yende basa yaba
I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.